Chabade senkuru wa KCCA Dothi Kisaka ekyemyaka ena kyagwedde mu busamba Ttooki nga bannakampala abanja bakulembeze baabwe obuweereza obutabatuukako kw'ossa okubumbulukuka kwakasasiro ekiteezi omwafiiridde abawerako. Gye byaggweeredde nga Dothi Kisaka omumyuka we Engineer David Luyimbazi n'abadde avunaanyizibwa ku byobulamu Daniel Okero bakwatiddwa ku nkoona olw'okulemererwa okutuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe. Kukumekuru ya sabiti eno Kisaka ya wadeo office mbutongole eleba dakule chitongole cha mateka mkcca Frank Arusa Nyakana eleba nakampala banji wale kubibogede Kisanja cha Kisaka ebiseera bingi kibadde kiremererwa okusama nkola ebeera bisaliddwawo olukiiko lwa KCCA. Obukyafu bweyongedde mu kibuga Kisaka enguudo ezijjuddemu empompogoma z'ebinnya. It's just been like that for ages. Na yeche manyi ekisinzizo okumutabula zibade ku sente. Tebabade temamu wa sente mu bwangu okola police mu Kampala. Wadobo kulembeze bwa Kampala ku luyiro ebyobufuzi olukulemberwa Lord Mayor Elias Lukwago. Lubadde lukwatagana Kisaka. Kyokka ensonga ezikwata ku bantu obutereevu mu kibuga era bakulembeze bagamba nti n'obuli bwenguzi mu kitongole kino kubadde bususe. Government ya President Museveni ne timu ye singa tebannafuna that goodwill okulaba nti tufuna obukulembeze abantu balondebwa ne baweebwa obuvunaanyizibwa ne babeera accountable. Kati olwaleero tuli ku Kisaka, Kisaka bamugobye buli saa tugenda kufuna bye twekwasa naye waliwo yakiri emabega. Gwe mulundi guno gwokka Lord Mayor kufuna ko executive director gwadde bakwatagandako naye twali tusuubira nti ekibuga kina alongoka kasitentalo zaggwa kubanga luli ate okusibukumuka kwali kw'amaanyi nnyo. Minisita wa Kampala w'ekisiikirize era omubaka wa Nnaka wa East Engineer Ronald Bali Mwezo agamba nti Kisaka alemereddwa okutuukiza obuvunaanyizibwabwe kyokka kivudde ku nsimbi entono gavumenti zibaddewo ekibuga. Deep State ebadde at operation in KCCA era singa okola okunoonyereza ddala kuno n'ani abadde afunye contract n'ani influences ojja kwesanga nti Ntalo wattu abadde agenda kwebe naye waliwo byatuuseeko ebadde birungi newakubadde nti Parliament badde temuwa ssente zimala. Kyokka Engineer David Luyimbazi abadde amyuka ssenkulu wa KCCA agamba nti wadde okusomozebwa kubaddewo waliwo ebikoleddwa mu kisanja kyabwe era teyejjusa kuweereza ggwanga. Tutekedetekede enguudo mu kibuga. Tuyina programu ya African Development Bank egenda kukola kumpi kilomita 10. Tuyina programu ya World Bank egenda kukola kilomita nga 10. Tuyina programu gye tuteekateeka eya United Kingdom Export Finance egenda kukola kumpi kilomita 25 mu kibuga. Gavumenti kenyini egenda kuteeka mu sente mu nguudo z'omu Kampala kilomita 85. So awamu kilomita nga 5 ez'enguudo zigenda kubanga ziddaabirizibwa okubanga embeera y'amakuba embi ekendera mu kibuga. Dothi Kisaka ebadde ssenkulu wa KCCA owookusatu okyanga kitongole kino kitandikibwawo mu mwaka gwa 2011. KCCA yasooka kulembirwa munnamateeka Jennifer Musisi okumala emyaka 7 n'addirirwa Engineer Andrew Kitaka Mubiro eyakwasa Dothi Kisaka enkasi emyaka ena egiyise. Wawusiano Mukibi ne Robert Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.